Omukulu General Muhoozi. Eh. Eh, yo nasanze Miles Rwamiti awo ne Minisita Kabanda nga bali mu kuwoominga. Eh, bagambe birthday ye bakoze Birthday yadde? Oba yanca kalabe, sikimanyi. Kati mu birthday mwe bategese Eh, run? Ya butonde bwansi, kusimba miti. Okay. Era ne bayita buli ali eyo nga tebasosodde buli kibiina kya byabufuzi. Okujja okudduka Jangu. oba ku birthday? Jangu odduke. Ate bo bwe bamala okudduka ng'ate balya emmere gy'otoddewo ng'ate ogirya, era emmere egenda obbeera ekolola awo. Eh, tuli Kololo. Eh, Okay. so enkya ffenna tukeera mu mmere. Amen. Ate kasaba atugamba nti waliyo emmere. Kale so otuwe. Tulina abali bapiraawo. Esobola otuwe ku gundi eyo katono, tukomewo n'omuwanguzi. Run, run, run. Bingo run. Kale sooka ompa omuwanguzi. Kale omuwanguzi wa bingo, naye era nedakika ziwedde, tulina okuwa producer waffe naye akole. Okitegedde? Eh? Hello. Yes, I'm Mukawasa. Wasuze otya, ssebo? Wasuze otya, ssebo? Yeah, a message in studio says, Eh, so mpe Florence yekka wano ayogere n'omwami oyo, ssebo. Ate lwaki? Eh, sooka njagala kulaba story yaabo. Eh, kale tulekereyo emboozi eyo tusiibule. Birthday run. Bampadde ssente ye. Eya General Muhoozi Kainerugaba, agenda kuba celebrating amazaalibwa ge ag'emyaka 51. Naye ng'ekyenjawulo kye twakoze this time nti tetwagadde just abantu babeere nabo baganga bati. Abantu batera okumanya nti omukulu bw'abeera celebrating amazaalibwa abeera mu mbaga akola. Netugambe leero katukole amazaalibwa n'enkyukakyuka mu byobulamu oba n'okuba nga ebyobutonde kyetuyita climate change kyetugenda, we running for that. So nolwekyo omukulu n'agamba ka tugenda kubeera mazaalibwa, naye ate era nga tugenda mu byobitonde byaffe nga tubijjukira. Yensonga lwaki olaba nti tuli mu climate change mitigation plan run for greening Uganda. Tetwagadde kudduka kwokka nga bwe kugambyeko, titwagadde mubeeremu n'ekintu ekigattako ku muntu yenna ali eyo n'obutonde bw'ensi nga tuyita mu misinde, ate nga tuyitamu n'okujjukiza abantu nti osimba omuti n'emyala mingi, kasasiro mungi wano nawali. Kati byonna biba bikwatagana, so nkunaga, ah, tugende ku ekyo. Kubanga omulamwa gwe baleese guno nti kusomesa bantu bitonde bwansi, kugamba bantu nti twagale obutonde bwaffe obw'ensi, tubagambe nti obutonde bwaffe si bwabalala, kuba abantu balowooza nnyo nti kasasiro, emiti gya KCC, buli kimu. Manyi ŋŋenda e Saudi Arabia. E Saudi Arabia ne bwokoona obukonya akakoola bwe kati ak'omuti, bakwata. Wano kye tutalina nagana amataba agajja mu Kampala na bino ebijja mu Kampala byetulaba nakuno, okuzibikira kw'emyala na buli kimu. Neŋŋamba amiina, Mungu kyolese nakiwagira nnyo. Ku Sande saawa 12 ez'okumakya nga tuli wali. Ekyenjawulo ekyo waliwo okulya, waliyo tugenda kulya ekyemisana, tugenda kulya ekyemisana ne Gen Muhoozi, tugenda kulya ekyemisana naye tulyoke tusale keeke. Kitegeeza abava okudduka Bajja kudda temudda wano. Waka. Yes. Mukomewo ate n'okulya. Tukomawo wano batusiibule bulungi oba tubasiibule bulungi. Butereevu. Tumale okulya ekyemisana kyaffe n'omukulu, tumale tulyoke tukole ki? Tudde awaka. Naye ab'ewakiso mbeebaza, bakedde bukeezi. Manyi nze nva mu Wakiso.